oli awo singa batemulanze bwe bako omukulembeze omulanganze bwe manjagala awe famire yange muganda wamwe kitamwe mukadde wamwe bamutemula Museveni n'abasajja be ensonga lwaki olunaku lwaleero towuliranga lipooti evuddeyo ku kutemula kwa musajja eyo Fefe Kaserubogo omusajja yali omulema ne tukola endagaano nammwe bassebo ne bannyabo ne tukkaanya tetugenda kubeera abasaabanti b'abantu tugenda kwogera akamwa kaffe n'obwongo bwaffe na buli kye tukola tugenda kikola nga tuweereza abantu era twavaayo ne tugamba nti tugenze ne mu bifo ebyo mu zi district councils ne mu parliament ku forwardinga struggle yaffe kuba yes abantu bawangula ne Museveni nawamba obuyinza nga waliwo abagamba no tembirairayo tumulwanyise ne ne tukanya nti abagenda mu parliament bagende mu parliament abagenda mu zi council bagenze ne mu council n'abaana abantu bawulijjo basigale nga bapushinga naye nga fenna twogera olulimi lumu ekibuuzo kiri nti bakulembeze bannange tukyayogera olulimi lwe lumu n'abantu Fefe Kaserubogo yagenda olugendo lwe yagendamu batamute kiriza obagaana ate omutemu fenna tumumanyi era ffe kanyiri ffe tumuwaga era ffe tukwata emisolo gyaffe ne tukola ki atambuze eggwanga ligendewa nawe mukigambi omuti kyanzijukira nti omusirikale yaliwo baamugamba gezaako okulinnya tulabe oba onofaanana nga ffeffekka bw'afaanana naye bwe yagezaako okulinnya amangu ddala emikono gye nga loze ne ziguba nga zikutta ebintu byaffene n'essaati gye yali ayambadde nayo neeguba nga bw'okompeeringa omusirikale yagezaako okulinnya omuti nga tatuuse na wala omugenzi gye yali yeewuubira nga ffeffekka yali atukula nnyo nga n'ekkanzu ye etukula naye ng'ono lw'edda alaga nti yalinnyeko ku muti ekitaalabikira ku ffeffekka olunaku luno olwa yidi yidi ya kusaddaaka eya buli omu okuwaayo saddaaka n'okubaako kya saddaaka eri katonda Fefe Kaserubogo yewaayo nga saddaaka ku lwa bannakayunga kubanga yafa mu ngeri nga katonda tasazeewo bwe tusobola okugamba so musaayi gwe ogwayiika Fefe ka mu kutugibwa mu kuwanikibwa toganya babaka baba parliament aba NUP n'enzoganya babaka bo aba NRM kubanga watugamba boyimiriranga amukasera kano kenyini tugatte ngalo zaffe nga tuyita honarebo era sebo Mr. President okwataganya ensonga eno tujja kuddanga edda inshallah people power our power wano tetulinaawo muntu yenna gwe tugubawo newe bugeere enkya alonalebo tebabekekera n'akamba nti nkomawo okusabira Sezibogo tewali